a bulijjo omwana wnnaygenja kuweebaza mwenna mwewala okuba nti nomukeddeko yadde budde bwakio naye mukeddeko okuba nti mutuula okola bawala byeki bangi bagamba nti otuke essaawa

tumutumiridde nnyo omusoo leero tuvuddeko okuddwanira awo tugenzeeko ate mu ggwanga eri america mumanyi akaluluka naatera era ekiriyo mu america kati kyokya o wetwogerera kaakati convesion yaabademokurasi gyeri mu kikago emanyiti obuganzi bwa tump ate wakka kasi omukyala yajaanti kakatiatnnera wejagala tutuneko kaakatono okusinzia kunonyereza okwakolebwako mpapula zamawulire eziweraddaala n'ekitongole kya pso amanyi pso wano waffe tugivuluga mu n naye mumawanga abantu wawo nnyoabantu babanobalina mstres nenenyo eri ebintu ebisinga ati neddaka akatife abalabyeko lisaci zawa nezikolebwa na trust mu bintu ebyo nti lisaki ezisinga mm. ndowooza ekituufu kiba 40esent mm. ebisigadde ku badda wali mu ofiisi ne babiyiiya yes. olw'okuba nti ssente bazirya mm. e, eyali wadde omwana atuukeeyoakolera eddala yinterview ku muntu omutuufu <tuhu> ebajauwa obsente buoaeggendayo kati kyeyon songa mu bazungu babeera ne bakwalite konturoola w'ogamba nti wakoze risaaki ku bantu basatu gundi ne gundi basindika omulaanaye najja n'abakolako naye risaaki y'emu ne bakompe yali ngaebibyo n'ebyonokati najj n'akbuuz wabuuziza ku kibuuzo ekya booda okusala booda

tekaakati ebikwata ku nsonga zabamigranta bantama n'amanya nti yesu wakibuuzizza so balibo basobola okwensuwalinga kwalite naye wana ewaffe bakulalisa yi ne basindika omwana ennakasongana n'atuula mu loogi n'abijjuza byonna n'ebulwayo n'addayo okulaba oba omwana byebyo byenyini bye yaleesebree ebya wubosi gyabiyingiramu so kaakati okusinzira kunoonya opinion pas ezaakoleddwa

kwalaze nga harris alidingaasenga trump magini harris aadde alina 50 sn ku bonna abaabuuzibwa nga trump alina45 n so nga ekintu kyakyuse ddawo naye bwo bano kyebatunulira tebatunulira ekyo kyokka batunuulira ku buli nsonga ku nsonga bwetyani yabadde akulembedde niaaddenoobunaffu bwe buliwa bagenda okukuwa ekintu nga tolinawo jja kikubiramu nyo bitliubae kyetumany ana5bobwini wne batanoonyereza amaanyi gabobonb singa babadde bakola bino twaliwadde tukendeza ku misango egigenda mu kootitwaliwadde tuyambapatis zino bezman wa we twetaaga okwongeramu amaanyi ne we tuteetaaga kuba opiniyon paul zaalibadde zijja ne zitulaga nti ku by'obulamu kabyuleeta abantu bamwogerako ki nti oyo tusuubira polisi ze twalizaagadde ne bagenda kuba bakolas gundi eno baalonze abantu en35 okola okunoonyereza so kaakati nabano kyalibadde kituwa ekifanay nti mukalamogja kyagulanyi bamwogerako ki ku baalonze bonna ekalamogja ku pulezdenti bawaani ku nsonga y'obajja mu buavani gwe baayagadde ku museveni neggundi awo kyalibadde kituwa bannaybafuze okuvayo ku buli nsongane baja n'ekintu ddala ekinaamatiza abantu nti nno kuki ku infulationi buli paten'enoonya polisi ekieno esobola okulabika obulungi bu wantu ku ba opinion paus zijja kigjayo kati mu amerika bo kye bali kaakali we baatuuse ku kya ebyenfuna ne infuletioni wano trump yabadde asingako ku kamala ng'abasinga ku bya infulesioni balaba trump alina obusobozi ne polisi ze okugisolovinga awo yabadde n'amaanyidenne tudda ku immiguretioni abayingira abagwira abayingira amerika bye bizibu ebisinga oyigganya amerika n'abantu baawe wano wo nga nawe balinayali azimbye nekisenge engeri gaboogerera namiti nga amawanga nti abava mu mawanga gano nagano tebajja kujjaajjakitusobolera era wano kumiguration trump yabadde alinawo 53 oli ngaalinawo 47 tonabakitegeera so kakati awo ku nsonga ezo then we tuddako ko ku demokuratsi ba amaanyi ga abaddewa ekisinze kye baalazeeko lwaki kamala alinnye ennyo nti aba demokurasi abasinga blaze ntiabasajja nobweba bakola ggundi zaabwe bakape kyalinga ebintu bingi ng'ebisinga bya nsonga batunulira ne leve ya satisfaction

zonna ptions nebazikuwa kaakali nabano bbti bademokurats kati mbadde nkyakulaga nti no abasajja bano bakapicalinga ebintu bingi mulimu ekibuuzo kyembadde nkulaga ekya satisfaction ti olwokuba demokuratesi bakakyusa obukulembeze okuva ku bayideni bayagadde balabe abantu bamativu batya baagenza okumaliriza nga bakulaga ntino democrats abasinga kaakati bamativu n'obukulembeze obuliwo banademocrates bamativu ne harris ne gwe yalonze nga running metiwe nga pasentagi eyongeredde ddala okulinnya ey'obumativutugendere awo so kye kimu ku kireetedde okulaba nti kaakati waliwo busit nti noharris ate aliko waggulu nnyo ti bamativu n'obukulembeze buno ekitegeezawe kikudizayo wali nti abasajja bali babala baalaba nga bayideni lev ya aisfacion er abademokrates nga nyo e gaakyekiseera ate nga tebabikoze okuva ku kutebereza obutebeeza abakola okunoonyereza kuno abantu amatiomusaja ooyiundi yakolaetkooa ra kyekm ano kyekim owakanotantienabantu banamuwo akalulu nga infomation weeri so kakati ne ku kamala wekyalagidde amaa amanyi e gbaddewakamala amaanyi ge gaabadde ku ment oba physical heth nebyo nabyo byeebimu ku byabaddemu mweneomanyaopinion pni akulembedde mvenkyagwe abasajja bagenda wala wano ku bantu bonna abasinga bwe baabuuzizza ku tump ne kamala ani gwe musuubira kumwenga mulamu bulungi mentali ne fyzikali asobole okukulembera amerika nga tali mu birwaddelwadde talimu nti ate ki ani gwe musuubira wano halisi yakubya turumpu so nga emabegako trumpu abadde akuba bayideni baagenza okulaba wano ng'abasingao amatifu ne kamara nti asingako

bangi bamativu ne kamara nti asobola okukulemberegwanga mulamu bulungi buli kimu okwawukanako naluli nti luli trump yali akubira ddala baideni nti trump yalingamu 50 nga baideni ali mu a3aum emu so kakati ate kimaze kikyuse

drgndegind kati waliwo n'ekirala eky'abaddemu njagala abantu bayige ebintu bino tubireesebuleesi naffe twolekera mu kalulu njagala abantu bayige nti abasajja baali ofiisi zaabwe ez'obukulembeze bazipurotekitinga tufune omuntu ngaddala tumusunsuddekyebayita informud erectroraty omuon agende okugenda ng'ategedderevu yeby'obulamu eretya ng'ategedde ku nsonga bw'etyo y'ajyogerako kyo abalala baajyogeraku ki naye wana ewaffe ofubutuka ekiro ekimu olinaaleeta kiro ya sukaali ekiro n'ekyusisa omuntu ennonda wano owo tebimala gakyuka bityo kaakati mw abaddemu n'ekikwata bakiise eggundi mentoshapnens obwongo resoning otya bakubuuza ekibuuzo otwala bba nga ky'okuddamu ottamwattamwaki wano era ku mentoshapunensi haris yasinzeeko ku trumpue harris baamulaze mentoshapnensi ng'alina 9 pesenti ate trump ng'alina 6 pesenti era wano kye kimu ne ukubaera trasitedi ani gwe ba trasitinga ennyo nti n'ayogera amazima era haris yawangudde ku trump ng'ogyeeko sikuwa naye ti mu dibeyiti ezibeerawo wabeerayo facitchecking ayokedde mazima kino bwe kyali oba alumba bulumbi oba abeera ofu topiki nakulaga nti mu dibeyiti trump yali ofu topiki nnyo okusinga ku bayiden kaakati eyo byonna babitundu ya shapunenso bamubuuza ekibuuzo abeera yini lyini n'ekibuuzo ekimubuuziddwa oba tyawa naalimbyemu kaakati amerika ekyo nakyo bakitunuulira tyono asobola okuba trastedi so ebyo byonna by'abadde mu kunoonyereza kuno okwakoleddwa so kaakati okutwaliza awamu nti nno mu kalulu kano essaawa eno we twogerera harris alinako advantagi okusinga kwani ku trumpu kino kyekibeera mu kalulu ka amerika ate onoogenda okukeera enkya ng'ate akalaakazeeko ng'ate trumpu asingako awo ye competitive ebeera mu kalulu kaabwein kamala angua yaberareideniomukazi wokusa okufugarikemulayi yafuga yaliwa era mumyaka ke baani abaamuwakaluluyteyali purezidenti tebafunangako ku purezidenti mukyalafnn yadde ng'ate kino kyekimu kukikyafuukidde kizibu ennyo nti nera n aki abantu bakitunulako ne balaba nti mu utuufu tube ne pulezidenti omukyala ng'eri waliyo trump bugundi eriyo putini jimpingi ali wali iraani baalonze pesaezekiya ni ali wali kimujjo ng'ali eri anaasobola okutuula n'agasajja ago so kakati aba mukibala eka okulouza nti ate trump yaliba omulungi okusingakonayeekati gimujingo putin zingipinggweolaba basajja ba bongo nnyo nti bonoomwana agogambykubneu inteecalis nmu entowaev ytugambbakulaze nti nsingaku trump kati gelabali basajja bakita nyo okusingaonomukazianti kakati b balinamu kye bayita sekisisim nti no basuubira nti era sekisi y'omukyalo era ebeera nnafukoko kizibu nnyo population ya amerika kijja kuba kyamaanyi nnyo balina kukola kyamaanyi no kakati naekyo kisobola okubeerawo ne kibeera strength kinaasinzira ku packaging eya buli pate bwe pakeginse nangeri gyemusobodde kwedifendi nga ku wiiknesses zebatuudde mu pate wamme mu memba wammwe so kaakati ekyo ze opiniyon paul ze zaakoleddwa ku bintu bingiko bingi nnyo oye baanoonyerezzaako naye njagadde kuba waako bimu ku bino abantu bakimanye nti nne abasajja bali bo omulonzi agenda okulonda ngaddala ali equiputi nekimuyamba okukola choici ennung awo baasukkawo si. abantu <laughs> naye nga bano be ba bayamba tetunenya nnyo balonza abo okulonda batyo society e zaffe ba aritstulemeddwa lwaki nti bino bikolebwa political partis nazo organizing opinion zazo mm. mm. ne bagamba omuntu ono ettutumu alina lifaanana litya kati otuluulirao o okulonda gundi warls gwe yalonzenga runningbeeetiwe kamira harris amara ye muto yateberezaamu okulonda omuto gw'asingako abakulu obaleseewa n'alonda amusingako kwe obukulu katono n'alonda veterani eyalwana vietinaamu trumpu y' obuwe gwe yalonze eyaliko iraaka naye teyalina paati nnyo gye yapula eyinga mu lutalo oli yalwana ekitegeeza osobola okusikaako abano kuba mu balonzi tulinamu ebika by'abalonzi nga bya mirundi esatu kino era kyekitera okuyigganya abamu abasinga wano abamu bayomba n'okuyomba nti eriyooyo bayitabananivota eriyoyo bayitaba aniovota neeberabyo bwe bayita baperenio votas n'ani voota anyui ano laale kutambula kutiguka kukolak n'taalunaberagundi yakawanuddera n'atalinnyayo naye nga wano abaddemuwano muziraala akola ky ninamu omutwalo gwange gumu ngulinnye eŋende empigi olweggulo n'aliaki ngukulonda n'atalunda naye ng'abadde atiguka kitalo butalo abo banaanivootar egi yaabwe esinga ebeera wakati wa myaka 18 kw 28 awo era bano abasinga baba tebalina nnyo education mu mawanga agasinga wano mu amerika gye baba tebalina nnyo education basinti noba basomesa ba waggulu bakiwabula babakola emirimulimu gino be batera okugwa mu katigoli eyo ati ate y'omu amerika batera n'okwongerezaako abasinga tebatera kuba beeru batera kuba bano baki be bagwa mu kategoliye ybanaanivoota kati neeberewo ba neo votars bonga bo beetabamu byofuzi ne babiwulirizaamu bulungi ne politikis ne bamwetabamu naye balonda mu kika kyakulonda ekyo kimubakiyita h alence eection alienci kwe kulonda okulimu ebbugumuennyo nkwe kulimu bugumw ettono abalonzi bano balabire ku uganda nti babeera ku poling station nga balonda purezidenti dwe balonda ne ba mp we balonda beerosi5 n'tobalabayo kaakati ekyo nakyo kika kyaba aniovota nti alonda mu kulonda okulimu ebugumw ennyo okuddako nazimeera kati neberewo bapereneo votars bano abasinga bamyaka egikuze bakozeko ku sente zabweokwebugumu anti nkuwadde ntinobwa pulezidenti oko kuba kwa bugumu nnyo anayedda bobalonda mukulonda obaku evu ezimu ezirimu ebugumu ennyo tikuba pulezident balonda nkempir n ba balonda lulala nsana bapreiding agenti bebase nokwebaka Wa kati ate ndaosango bobaperenio votes bo balonda mu kalulu konno obakero si balonda obaka balonda mm. abo babamyaka egikuzeo mu middle age nobumyaka egiwezeeko bayinako ku bintu mu amerika ye bakala eisinga abawayisi ne ki bo nga balondaku bamanyi buli kalulu konna bakeetaaka kaakaty olina okufu baolabe nti mu bantu abo mbasisentyays nga buli wamu era abo be basinga oditaminingaenyaka olabo bano abalala ababeera ku laani ne bakola ki abasinga ne baganda okunda mu byalo okulonda naye onoomusanga buli kalulu alonda n'keros 5 n'alonda n'akaci n'alonda aboweaso kakaiebiddakoamanyi gaatuwedde mudda gwe twadetwagala tbobaperenio vooters balonda mu bulikamu kaakati haris ekyo kyeyagezezzaako nti kansikeyonabaana obaperenio vooters eb'emyaka egiweraawera nabo mbaleete kati ate ne trumpu kyeyakoze nti ye ali mu agi eyo kyangu okusika abo aibya kanondo omuto we myaka ana asikire bano banani vota ne ba anyo voters ekyo gola abantu kola nyi burundi mwe hey. ni upi hey. barunda namba she ngola msajja mkuru uh -huh. nga nga nga, nga chifu ipi mm. kubuka mm. principal muvubuka mm. ne beta za briga mkuru mm.